abataka abakulu ab'obusolya basinziridde mu musomo ogw'okwetangiramu n'okugoba omusujja gw'ensiri mu Baganda wamu ne Buganda nga guwomeddwamu omutwe obwakabaka bwa Buganda wamu ne minisitule y'ebyobulamu. Omusujja gw'ensiri gukwata kifo kya kumwanjo nnyo mu kutta abantu mu nsi yonna nga kubana abantu 5 ku buli 10 be beeyunira amalwaliro okufuna obujjanjabi nga kubana abantu 2 ku buli 10 be bazze baweebwa ebitanda. Musokedde ddala musomo guno wanaabataka n'abebyobulamu masasa. Obwakabaka bwa Buganda bubadde busale mu kulwanyisa omusujja guno wamu ne gavumenti ya wakati nga kino kizze kyeyolekerwa mu kugabira abantu obutimba bw'ensiri okusobola okwetangira wamu n'okubawa obubaka obw'enjawulo obw'okwetangira. Obwakabaka bwa Buganda nga buyitira mu minisitule yabyo ey'ebyobulamu wamu ne minisitule y'ebyobulamu mu gavumenti ya wakati bategese omusomo okulwanyisa omusujja gw'ensiri mu bataka abakulu ab'obusolya mu Buganda bakatikkiro baabwe wamu n'abaami ba Kabaka ab'amagombolola ng'omusomo guno gubadde ku mbuga enkulu ebulange Mmengo. Omusujja babuuzizza nnyo nti omusujja gw'ensiri tekusobola kuwona. Ansa eri nti guwona, ne tuddamu ne tukebera ne tugamba no malaria parasites. Okusinziira ku Dr. Fiona Kalinda ng'onerayi mu myuko w'okubiri owaakaggo ategeezezza ng'abataka bali abasaale nnyo mu kutuuka ku bazzukulu baabwe kale nga y'ensonga lwaki baagala okubatuusaako obubaka buno obw'okwetangira omusujja gw'ensiri mu Buganda. Kituufu nti omusujja guno oguluma abaana, omusujja gusobola okuleetera abaana okwesika ne bafuna kituyita febrile convulsions. Abaana ano baba beesikidde ebbanga, kisobola okukosa obwongo bwabwe. Kati ye omutaka abuzze ekibuzo ekyagambe ye ng'omusomesa okumala emyaka 3 alabye nti nno abaana batakola bulungi mu kibiina, ate wagenda okubuuza abazadde baabwe bagamba nti ye abaana bano beesikanga nga bakyali bato. Bula Dr. Fiona Kalinda alaze okutya okw'amaanyi ennyo ng'omusujja guno bwe gukyali waggulu ennyo, wano waakubiriza abazadde bonna okulaba nga batwala abaana baabwe mu bwangu mu malwaliro okusobola okufuna obujjanjabi guleme kubakosa. Era kyetuva tugamba abantu, omwana waaba afunye olusujjasujja tokigayaalya n'ogula wali sirapi ya panado, mutwale bamukebere kubanga omusujja guno we gweyongera gusobola okumuviiramu okwesika ne gukosa obwongo bwe, kusobola okuvaamu okugwamu omusaayi omwana n'afa. Ataka abakulu ab'obusolya mu Buganda wamu ne bakatikkiro baabwe balaze okutya okw'amaanyi olw'enkola ezaakozesebwa nga bajjajjaffe okulwanyisa omusujja guno nga bwe zaadibizibwa bwe batiira ne bennyamira olw'ekizibu ky'ebbula ly'eddagala okweyongera mu malwaliro. Lirina erimala ne ate ne lyeweereza lingi erisinga terikola ki, terituuka. Kati fo bwe tumanyi ebyo twetaaga ng'abakulembeze tuddeyo tumanye tugambe nti no bana basawo eddagala batyo balifuna naye balitunda balibba. Abataka bano nga bakulembeddwamu omutaka wa Lusimbi Mbironzacha bwe balagiddwa obwetaavu bwa gavumenti okwongera ensimbi mu kunoonyereza ku ddagala erya bajjajjaffe libaakozesanga. Omusujja gw'ensiri tegutandiseewo ku mulembe gw'abazungu, gwaliwo edda nga ne bajjajjaffe bakyaliwo, ne twalina eddagala erya bujjanjaba nga ne guwona. Nze nsuubira nti gavumenti erina okukola kwe kwongera okuteeka ssente mu kunoonyereza okw'eddagala lyaffe Eganda eriwonya omusujja gw'ensiri. Minisitule y'ebyobulamu sente nyingi zeeteeka mu gino emisomo eziteeke mukola research mu ddagala Eganda abantu bajja kuwona. Wabula bano beeyamye okutuusa eddoboozi eryawamu ku bazzukulu baabwe okusobola okulwanyisa omusujja guno mu Buganda. N'olwekyo ndowooza tulina okukolera awamu ng'ebitundu byonna bituvaamu ne tulaba nga muffe temuli muntu alina musujja ogwo, ate n'okulaba ng'ensiri bwe zizaalira tuzitta, tufuuyira, tusula mu butimba bw'ensiri tusobole okwemalako nawookeera ono. Abaami b'amagombolola bonna mu Buganda babadde basaale mu kusomesebwa wamu n'okulwanyisa omusujja guno ng'omukolo guno gwe gumu ku gubadde ku mbuga enkulu ebulange Mmengo. Kalo Nakibuule y'abaddeyo ku lwa Deuta TV amasukkulumu.